mubukoma asimbi tuchali nobuzibu nti abantu baffe bangi amaka mangi tegasobola kufuna kya misana na kyaggulo tebasobola kufuna 2 meals in a day atenga bye mazima kitegeeza nti tetulina bukuumi bwa mmere. We don't have food security in our district. Nolwekyo abateekerateekera enseeno ne disitulikiti tuteekeddwa okulaba nti ebyobulimi tubyongeramu omulaka era ne tubitumbula. Twala omukisa guno okusiima bannaffe mikwano gyaffe egya Kitovu Mobile okulaba nti twetaaga amaka gaffe gabeere nga at least gafuna emmere emala ne gagamba katukukuse abaana bano. Bano bannaffe aba Kitovu Mobile obwabwe babukozi bulungi. Ekisigadde kyaffe nga disitulikiti, kyaffe nga Sabukaute okulaba nti omulimo guno tegufa ttogge.